Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'abaliko obulemu mu disitulikiti y'e Bukomansimbi, Semanda Medi, Speaker wa disitulikiti eno, wamu n'abalala baddukiridde abayizi abalenzi ku ssomero lya Excel Vocational Training Center n'ebintu omuli bulangiti n'emifaliso okubayambako. Bino babikwasizza ku lyessomero lino era nga essentebe wa NRM Bukomansimbi Shafik Mwanje nga babimukwasizza ku ttendekero lino ebbombo kalule. Bano bagamba nti kino bakikoze okuyamba ku bazadde kuba abasinga obusobozi bwabwe butono ddala. Kama wange Shafik Mwanje ajiyumba ekiso ky'abaana kuvyokoonya mwaka sente nebabekulema disitulikiti yuni Yes, ssentebe wa NRM Bukomansimbi era omutandisi w'essomero lino Shafik Mwanje asinzidde wano n'akubiriza abantu okubeera n'omutima omugabi era n'ategeeza ng'abaliko obulemu bwe basomoozezza abantu abalamu. Tegeeza omuntu alikuulema aba asobola okukola n'asobola n'okuyamba naye ate gw'alina ebitundu byonna Katonda bye yakuwa, lwaki tolowooza nti wakoze nnyo ate n'obeera muli wa njawulo? Kuba naffe bano ebitundu ebimu Katonda byebireetako obukosefu naye tebakkiriza nti obukosefu busobola obalemesa okukola nedda, kyeyava bafaayo okusee okukola era kintu kyakulabirako ky'amaanyi nonna abali kintu kyakusomoza kimu. Oluvannyuma balambudde ekisulo ekyakwata omuliro. Yo, okay. Yeah, okay. Yeah, okay.